Kale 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 mukwano gwange nate nkulamusiza nnyo wonna w'osinzidde okubanga otulaba mugamba mutyaba mwana mwana. It's a weekend nkakasa bulungi nti ndaba kubange batambulira bubi era bwe kibanga tuli fenna nga mukyali mirembe awo Mukama Katonda katongera okubanga tumwebaza ye KSO alutimbe lwa Kalule Sulaiman official kwe tuli okulaba nga tukutuusaako ensonga zonna nga bwe tusuubira nti mukwano gwange ozeetaaga okubanga ozimanya n'okuzigoberera mu nsinga bwe ziba zifaanana. Twolekedde amatwale ga ssemazinga wa Asia, twolekedde Pacific region, tugenda kusinkana basajja ba North Korea na basajja ba ggwanga lya Japan okulaba nate mukwano gwange obunkenke obwongedde okubanga buyitiridde nnyo. Wetugenze mukwano gwange gwe atugoberera ogamba otya muhumuza misaki ogambye nti bakigezeeko balabe rasimaka obadde nnombuzeeko ennaku zino obubadde wabulirawo musajja wa Kabaka. Kale weebale okubanga tuli fenna n'abalala mwenna ndooza katulumbe baleti kamazi batusangeyo nga ffe tumaze okubanga mukwano gwange twebuga embeera. Njagala nkutegeze watujjidde ku mpewo obudde buno nga akasatiro kakyali kamaanyi kusema zinga mukwano gwange owa Asia nkiddamu Osinya Joel ne kusima Dishon nti obudde buno nkutegeeza abasajja abali kusema zinga wa Asia akasatiro kamaanyi obunkenke bw'amaanyi mu kitundu kino nga buli omu ndiridde omusajja w'eggwanga erya North Korea okubanga asitula mukwano gwange sipayi satellite abasajja bakulu gye bakankanye obwedda. Omanyi ojja kwesanga nti abasajja North Korea eno babadde bagizala wazalawa ng'omwana oyo balabanga kugamba abata atamanyi kyakola era nga bayinza okulowooza nti oba waliwo obubezi jasa amupikapika naye bakkiriza oluvannyuma nti ekyana ekyo byonna bye kikola akiteekeddwa okuba nga kibitegeera bulungi ddala ddala. Oluvannyuma lw'okubanga North Korea okusinziira ku Kim Yongo on yalangiridde lunaku mukwano gwange lwabadde lwakuna n'agamba tugenda kusitula sipayi satellite. This is a military satellite yonge ekwasaganya kinnamagye. Nakubuliddeko bwana Mutesa Dani ne Rasimaka Mugu Danieri anti abasajja ab'eggwanga lya America baasabye North Korea ku mulundi guno njagala ebigambo tubikozesenga webiri America teyalabudde North Korea naye America yasabye North Korea not to launch that spy satellite. Tubasaba temusitula nate satellite eyo okwolekera obwengula egenda kubanga ereeta ebizibu anti baba America bagamba okusira ku nnati ezaateekebwako ekibiina ekya muwanga magate ku North Korea tezijiganya kubanga yino kuwanika satellite ezo kati ate baba North Korea bagamba bayina okukikola. Nakubulidde satellite zino ziba za mutawana nnyo zigenda kubanga zuwa obusobozi North Korea okutunula mu byende ebya Bungereza batunula mu byende eby'eggwanga lya America wonna omuyaye waba yagadde naye okutunuza ekyombo kye abakitunuzaawo n'alaba abamerika basuze batya abamerika waje batuta amagye kizinga kyeggwamu waliwo emmeri mmeka kati ekyo abasajja bakulu bakiraliikirira nnyo kati bannaffe ab'eggwanga lya Japan America bagamba nti abo abaana bagenda kusitula eyo sipayi satellite naye oyina okukimanya nti ya bizibu n'olwekyo mugezeeko kubanga mutegeka amagye gammwe naffe tugenda bayambako okulaba nti kyonna ekiyinza okubanga kikolebwanga ensobi satellite yaabwe negezaako okubanga esemberera obwengula bwa Japan lwakiri tugikube mulaba mutya omujapani n'agamba naffe tukkiriza. Njagala nkutegeeze basajja bakulu ab'eggwanga erya Japan oyo gw'olaba ye defense minister owa Japan bamuyita Yasukazu Hamada. Yasukazu Hamada olunaku olwaleero yawadde instructions eri amagye to read the park 3 surface to air missiles gye tuyita park njagala okitegere mukwano gwange kyekika ekya Patriot Air Defense System anti era America yezisupplyinga abasajja ab'eggwanga erya Japan. Kati defense minister bwati oluvannyuma ng'afunye okuwabulibwa okuvaako mu basajja ab'eggwanga lya America n'alyoka atuwa ode eri amagye ga Japan okubanga batayalisa n'okugamba ambye paka twogera ku missile defense system ekika ekimanyiddwa nga Patriot era nga beetaga SM-3 ship to air missiles abazitadde kati ku lubalama olwa Japan n'amazzi agalinanyewo Japanese coastal waters awe nnyini webazitadde zibembedde. Zino njagala nkutegeeze nti kuliko amaato kuliko emmeri ziteekeddwako ebyuma ebigenda okubanga bikola omulimu bw'otomulaba omusajja mukulu oyo atudde ku kaata ku njagala nkutegeeze ayina ebyuma
ebyuma enengezo kalulumu subuluzi tabaino chulazi zeyambisa na yoku banga buwati mkwano gwange atunulido wengula alabe chichechi liyo chichechi jia anti batid the North Korea anytime egenda sura mkwano gwange ejitali chabuli jo defense minister wa Japan Yasukazu Hamada atukakasiza ntibino babi tadekati ebyombo ebyuma okuli patriot systems bazitadde masire ngetagobu gwanjuba obwa Japan awole chitundu cha Okinawa wamune ebizinga ebiri matwala ago soba tunulire abalabe North Korea rocket ya yu that will carry the satellite egenda kubanga efanana etya na yengo okusinzira ku America amagezi ge wadde Japan abwe mulabanga ekintu omwana okyagenda okukasuka mu banga asenga kigezako okwekulubeseza ku bwengula bwa police shoot it down mu kikubi kati no North Korea bagambye mugeze ekyamazima musajja mukulu Fumio Kishida gosaba minister wa Japan bobango oli musajja gezako kubanga okola kyonnekyo butumbavu lojo kutegera kibaita North Korea we are making the necessary preparations because of the possibility of issuing an order to destroy ballistic missiles and other objects efenga minister of defense tweti yalisiza kubanga tomanya ebiragiro tusobola kubanga tubifuna kuveri commander in chief kubanga tweyambisa na febyaffe okubanga to shooting down jemizinga over satellite yonda over any other object inzogeza ko kubanga bwetyo eyisolugayo anate mu matwali ga fenga Japan bwatu Hamada ye defense minister wa Japan nalyo kawe bilagiro elya Amagye to implement measures necessary to limit damage the veto ballistic missile falling nti please mukole kyonna ekisoboka nti North Korea obegenda kanyuga kwa gamba egenda kusitula katugambe satellite ye kyonna kyegenda okukola ebbanga likinamalanga kinzo okutuusa obulabe ku nsi yaffe ya Japan please mbegayiridde mukole kye mulina okubanga mukola kyonna and order to fire missiles has been approved by the prime minister era nti saba minister w'eggwangira Japan n'alyokawa ebiragiro mu bufunze n'alyokakkiriza aba minister of defense nti wemulabira kyonna ekyomusajja omu Japan nga kiriyanga ekyekulubisa zaje tuli eno okwagala kubanga kitukola ko bulabe please mu kikube ebisigadde tuli tegeza abasajja abegwanga lya America engeri obuli yawo ebintu bino je byazemu ajokira mukwanu gwange embere eno wejide nga North Korea yongera kubanga nayo yetegekira abasajja bano begamba ba America ba Japan ba South Korea nabo nti bali mu nteka teka joto labanga mukwanu gwange yo kulabotya bwe bagala okutonda we embera eyo kulumbaga n'ense ya North Korea era North Korea egamba okwegezaamu kwa America ne banywanyi baayo bali mu kukola rehearsals nti okwegezaamu okuyinza okubanga sina kindi kwe kusembayo okulaba kiki basobola okubanga bakola mu ngeri y'okwagala okuba nti obaoliawo basomoze eggwanga lya North Korea kale nawe tuli omwana abatadde ku bunkenko mu America gyali asava agamba please twagala okusaba North Korea tusitula kintu ekyo aba Japan bo bamaze okubanga bataddewo ebikola senga akyekulubeseze waabwe aba South Korea gibali bagamba America please tuyambe bino bihingiremu kale munywanyi nkweba z'okuba nti okkiriza otambule ne KSO abannange kyemukola kinzizaamu amaanyi kati mukkiriza tukyali ffenna Joseph Otieno n'ongozi Mede large MK kankomewo omala okutwalako munda mu ggwanga erya Ukraine okimanyi nti tanka omujamani ziyabawo zibafuukidde ekizibu kati Zelensky lwategedde nti sigaana basajja bampa naye babandibadde balekerayo ddala kimutuddemu kanzigye ndokuvira.